yingizako gye wavula bebo wazise kale yali asuubiza okudda yalumaleyo mukama n'atamuganya nno bw'atyo n'amutujjako eky'olulimi lwange nze kye kintawankanya Pawulo lwe yayimbako nno luli n'atalumala Pawulo kafeero kale nze nkusaba okkirize mu bigere byo leero mwe mba nnyimirira wadde oli munnakyakweze eyo nabulirayo kale omukunja saafukkiriza njagala nsomese olulimi lwange luno lukalya n'omuntu nga taba bakuzeekuza emyaka be balugonyiya emisana tuka ebigambo babikubawo nga tebafuddeyo nakwanyoyo gwe bikosa leero ku mutimbagano basita makuli naye okukanga balaafu mbubira dduke ensibuko y'ennimi bayibuli gikoonako mu lubereberye ssuula 11 ojja kusomawo wennyini awatandika bulunyiriri lw'omwenda ne bw'omala ekyo ekibuga Baberi kale okusaanawo olwo n'ensibuko y'ennimi nayo netandika olwo olulimi lw'omunange y'ensibuko y'okubanga lwe lukulaga nkugambye neyo gye wava erukusiba kale era n'ossumululwa okusinziira ku nkozesa gy'olukozesa olwo olulimi lw'omunange bwe buwange bw'okubanga ne Katonda woonayo omusaba n'akuwa erukusiba nkugambe n'ossumululwa okusinziira ku nkozesa gy'olukozesa olulimi lw'okusaanawo naye nga beeyambisa gwe kale nanga alukozesa ebigambo ebyensonyi byabanga byankisa naye mmwe mubikuubawo engalo ne babakubira okuweereka kale ekyo kyandikoleddwa naye ekizibu nnyo nga siriwa buwangewo bwekubyamu obusoga osomesa omuka kw'ebibye ebimukwatako nga sinawa lulimi lwe temumpita endogoba nyikubijja byegoba bwebyo byenyimbyeko bwe biriba bikutte bukwa amalala g'omukyazi olumalirayo kale oluganda olunyuvu olwo lirusangawa eryo erinnya nsubuga ne likuyitibwa bwenkubuuza gye walijjo tunula bya bbulu bwenkuyita embombota wonokayana naye mu lulimi lw'omazima gwe kikyomanyi empuuna malungu ndabuddo n'olemerako naye mbukadde bwogwa batoli bagamba ki olwofaanane gensa gweva webigira okubya nga tanambukadde kiba kyakabi olwo olulimi lw'omunange y'ensibuko y'okubanga lwe lukulaga nkugambye neyo gye wava erukusiba kale era n'ossumululwa okusinziira ku nkozesa gy'olukozesa olwo olulimi lw'omunange bwe buwange bw'okubanga ne Katonda woonayo omusaba n'akuwa erukusiba nkugambe n'ossumululwa okusinziira ku nkozesa gy'olukozesa bazukulu bakintu kale nsibula genze bwanika bbala ekitange mwe nava oyadde obunkanya olulimi lw'omugambako kuba bwe lufafaagana gwe naawe kikukwatako kati mwe abeeyita abayivu mulabye mutya ng'ebyobuwangwa byo bitadde ku mwanjo ddala ne mubisomesa n'abo bemutaddewo gye musibuka wamu ne gye muzungira bano abakopa ebyebweru mbuza kumanya bwe balulunkana okukopa ebyeyo gye muva abakulu b'amadiini nyongera nsabe wamu nabo obuwangwa mwongera okuluŋŋamya nampulira siri olugero naalusangawo mwefuule mayamba olimbuulira oluvannyuma bino byebyaffe ebya ddala ddala ebyo gye tunayiza ndabanga ebitwawulamu olwo olulimi lw'omunange y'ensibuko y'okubanga lwe lukulaga nkugambye neyo gye wava erukusiba kale era n'ossumululwa okusinziira ku nkozesa gy'olukozesa olwo olulimi lw'omunange bwe buwange bw'okubanga ne Katonda woonayo omusaba n'akuwa erukusiba nkugambe n'ossumululwa okusinziira ku nkozesa gy'olukozesa